muza kwatala ku Soul TV omunyo ku macha nange nsanyusa okusinkana n'obbi wange Martin niba nasote bonna olw'omukwano gwange omwalo w'empisa bano nabwiri naye njagala okukulamusa twala mukusabira okulamusa abatulaba bonna balabe basooti naddala bannaffe bwe tuli mu Buwambe okubasaasira bimuyitamu byonna Juzi twali twali tugamba abantu abanaabira omwami Museveni nga agenze bonna bajja kufuna emidaali egy'okuba nga beerwanyeeko okubeerawo kuba mu Uganda abantu babeerawo mu ngeri eringa ya lutalo kulwana bulwanyi mu Luzungu tugamba live by accident and die by design. So nti ekyo yembeera gye tulimu wano, so omuntu yenna asobola okwerwanako n'abeerawo omuntu oyo njagala kumenya olwo kyamaani wange kyamaani weerosi ekabugobe mwami Sebadduka omukyalo mbadde ntenda omuyita mukoddomi wange kubanga abakyala babanga bannyinaze takola ki taviirako ddala era nasooka okubeera wano yangamba mukono nakoze eki nakuleka n'omayambu ye kalabika akalimi tekavaamu. kyeyita obuwambe kiki? Obuwambe captivity. Obuwambe kwe kubanga omayinze nze omuguwa tobera bolinga mwami Museveni tobera nko mukomera okubeera mu kkomera kwe kuba nti ebintu tokyasa kusala obulamu obutambula tomanyi ddi lwogenda kukola, tomanyi ddi lwozuukuka, sigwa osalawo biki byogenda okukola kati olwali tomanyi ddi gyogenda kukola, tomanyi ddwaliro gyogenda kugenda, tomanyi mwana gyagenda kusomera agenda kusoma ddi. So nti obuwambe bwe mubaya muli mu gavumenti nga tekola bye mwagala nga bakola bye baagala kalinga bwolala kye tugenda okwogerako nga general public opinion yonna egamba mbu nedda mu nsi nga America buli kimu bakisaako research opinion poll n'okulonda obulonzi. President nali nsoma ekitabo kya Bill Clinton n'akola kalisi k'abantu bayagala okufuuka vice president ne bakasa mu opinion poll abantu abalowoozaako ki gwe yali ayagala yasemba n'atabumuwa. Lwaki tojja kulonda mukulembeze abantu gwe batalowooza masani naye akati oli bwajja n'alonda y'abavubi be twekitegeeza oba mufaayo oba temufaayo, ekyo kyenjagala. Najja n'akwata ssente n'aziteeka mu kye mutaagala oba temwagala, ekyo kyenjagala. Kuba obeera mu kkomera ku makya oba oli mulwadde oba oli ki efirimbi efuuwa foreign nga mufuluma saa mukaaga oba okyalina byogira nga baga foreign balina obbabala saa mwenda oba okyalina byoyagala ki foreign ku saawa olusiga kati ng'eruzira olya saa mukaaga olumala obbabala nga mugenda kulya. Singa omiisinga emmere togenda kugifuna, teri kyaggulo mukama era bagamba mubeere wano oluvaano mudde wano kakati oyo gye bayita captivity. Nti ebigenda maaso mu Uganda buli omu bimunyenyeza mutwe naye nga abasinga fe aboogera kufe tulina ku mukisa mwogereeko abala basiisa ate ne waliwo ekyo omukisa omubi waliwo ate bannaffe abalala abeekobaana n'abo abaatuwamba ate naye ali mu buwambe manyi mukomera tulina be tuyita ba RP munnabo bagenda namu obwa RP kati yakwata akagoya abagoba naye bamala obayingiza bamugamba mbu abagenda abayingize mudduka mukundi muyingira olumala okuyingira nga naye bamugamba yingira ng'omusajja aggulawo asibawo ngubule ne bwofuna ekidomosi nga kikwetagiza kufuluma mu kkomera toyinza kufuluma ku ssaawa 12 ez'olweggulu muli munda. Kakati bannayuganda awo we bali balinda agambye ki leero agenda kwogera ki oba abamabala oba n'atuta walabye abakyaki babaleete bamayageza kutya nti kati mbatadde mugireko era ogenda obbala bannange tugire omusajja byage ng'olaabo buli omu nti mukama waffe kasamudda mu kigambo kya mukama waffe ng'ate obukulembeze bulina kuba nga ffe bakama baabali ngiragamba kino abantu tekibanyiize kasa abakulembeze baggwamu ako kino ekintu abantu tekibanyiize mumanya mu abantu kasa mutandika okutya abakulembera ne bafuuka ba bosi
munga mugeze mu buwambe katolo cha fountain of honor echa head of state commander in chief ebyo na olubira bize mu context kyo anti kakati kubanga ebyo babikuwa obange kisooka omukulembeze oba mupakasi alo obaimwe yes as not just a servant no because a servant abango omuntu gwasasula obanga employee omukozi kakati gwano gwajja wano waliwo editorial policy waliwo betasobola kugera kuwano oteka kufulinga mulayini kakati omukulembeze kambawo ekyokulabirako abanga bwolaba house maid mu nyumba yo yes house maid katugenda kwa era obwaba yakatuuka n'omu briefinga nomugaa nti ziwera saa 10 n'omuntu atuzukuse kiba kitegeeza mbu yayina kuzuukuka 10 n'eddakiika nga 5 n'ogamba mbu essaawa zino abaana bange babeera banywa caayi essaawa zino tuba tufuluma essaawa zino kuwa n'omuwa program era gyagenda agoberera kakati bw'ofuna omukozi awaka nga gwe omusooka okuzuukuka gwewefumbira caayi that is what we are seeing here nti fountain of honor kyovola economic crisis mu nsi zonna zisula government ni wano mu Uganda si kikulu walaba juza aba South Africa webekalakasa olwokubula zi vaccine president ajja n'abeetondera bannange mu nsi ngo omulaba nga abatidde ne wamwe ajja nakwate kulala naye waliwo okwekalakasa wano kwemutaka for reasons but of course I know nti waliwo bibagana okujja nti biba bijja kubusa bannayuganda ba South Africa bekalakasa olw'okulya budget entono yaleeteddwa ku ddagala president n'avaayo abannyonnyole yena bannange mutusonyiwe mukko omanyi kyebayita nti amanyi nti okubeerawo kwe bo naye akati bw'oba olina omukulembeze agenda ekibuga n'abagamba simwe mwandeeta nkola byenjagala nogamaidi nukira kubacha nagamba kaija ekifaananyi ky'osiiga ky'ekyomukulembeze gwe oba ekibiina ky'FDC gwe mulowooza nti yasaanidde okukola ki byegambye siyayogera nindako mbadde mbuuza nti gwe bw'olaba ekifaananyi ekirimu alternative governments bamu abategeka gavumenti esobola okujja okusikira eno eriwo gyoga nti si nungi obukulembeze si bulungi ekifaananyi ekyo mwe ekiri mu bukulembeze bwammwe nti mwe wammwe mwina embala eyo kasobola kugamba kati kankubula olwaleero bale president waffe ng'apointinga Lord Mayor okufuuka deputy president yassawo ttiimu n'egenda ng'ekubira abakulembeze baffe bonna nti obwa deputy president bwana yeno teyabawa namanya kakati bono nawokola ki abaasooka nawo kujja kwamanya kanawo kunoya ono gundi gwasinga okuwagira ono agenda okakananga yasinga ekibalina yebadde nkola kayi yes nedda ffe enkola yaffe tulowooza nnyo kuba on politics perception abantu kibalowooza kyoliko era kyova olaba nti ndowooza enkola ffe mwefuti tetuli ba populist ekineta nenzija nga nnyonnyola kigambo kukiga no nti abantu abalaba batutegeere oluusi bayinza obutakutegeera era nekunga nti luli mwategaa neki kino kyetwogerako ndi kubanga tulinga bakastodian bachairman ba district aba FDC batera okunkubira amasimu nembayita mukama nti gwe mukama wange mwe munfula deputy secretary general wamwe era delegates conference kwedda nemba wakabi nobalaba nti gentambuza ekibiina kyabwe tekitambula bansiba siina nabwe nyinza naganya mu office yabwe kuba utya constitution teyina nakudde ojjukiranga Trump yagala kwegiraagira bwate bagenda omulaga agenda okula presidencies president yagezaako okulemerako agenda okakana bwati security emufuddeko agamba ati nga taliiwo
Namumyuka we namuvamu. Yes, no, there was a president Mabegeyo, eyagala okubanga alemerako. Agenda okulaba ebintu bitandika okukolebwa, agenda okugiranga kuba alwenda kuzoga nti akatono takyakudda takyakolaba. Agenda amasimba gagyeko. Kakati eyembeera nomanya nti lino eggwanga eno office siyani office y'abannansi. Kati ng'ojja kye mu America mu White House president yasasula bills eza bulijjo genda ogula emmere sukaali biki ku ssente ze kuba bigula era bw'obanga onaakyalayo ng'onaasulayo bategeeza gundi White House control ne wano mu Uganda juzi senga omwami Museveni etteeka gwe litagamba muno okulaya mbasana kuba nga yamulabirira yabeera mu State House n'atuuka n'okufiiramu n'akolaki neteeka tewali teeka ligana no ndi mukugamba nkubuulire mu America tosobola nogamba amazayo bibiri safumbwa abakola mungi kuba tebalina era asulamu olusasulira akale okusula mu White House tubudde lwa bay era oli asulamu lumu nga wamujje California ngwina kyakutesane ne pate baziina obaga bubatera kulina bagamba nti mu mwaka bunaababuna bw'ogatta mwaka okutaano olina okuyobala ng'ensonga tezikonvinsinga ku ssente zibanga mwemabega balinayo kabakulembeze nga balina abakyala bejjalabi nga so omukyala kumpi buli weekend ki kati ng'essente z'omuwi w'omusolo zigenda kati ekikoze nalmp wegaba olwaleero president yayituuzizza olukiiko lw'ekibiina kye mu State House yakokasa ezimu zituula mu State House no basically most kakati ng'olwaleero ne Ministry of Education olwaleero kumpi emirimu gyayo ekikola mu State House press conferences meetings nenga waliwo omusolo gyasasula ku ministry kakali zino resources zino double resources ani azibala wano okiraba oli wano bola minister ali mukaaba na prime minister munnange sente zoyagala kindly notify zoyagala okukyusa okujjana okuteekaano kali ngina prime minister takimanyi ndio kuwataze kwanga iyo bamugambye gwe oga kajja tugende ku nsonga ya mbere Excellency the President murundi guno yazemu atokuzukusa ekirowoozo ekyo nti abavunaniddwa emisango egyanagomola tebatebwa kakalu akakooti nayogedde mu ntandikwa nti n'ababaka ba Parliament aba NRM ebivaayo biraga nti olunaku lwegulo ensonga ebagisimbidde kuli ensonga emu yaviiriddeko ne Parliament okwabukanga nga tebamaliriza bulungi olunaku lwegulo ne bekandaga ne bafuluma Parliament tujogereko mu dakiika ntono nnyo neyanzeege abaka ba NRM okukiyisa nalibadde nkyewuunya lwakuba nti Museveni abeera avungisa nnyo abakulembeze ebyo mu Parliament ayagala nnyo bapya bakadde bamumanyi naye mbeeramu abakadde abasobola okubuuza nti tulina omuntu atufuga nga talina mikwano tulina omuntu atufuga mu Uganda nga talina mikwano mikadde nti gundi mwawangadde n'omukwano ye omutambuzaako you play role gwe nolowooza nga oli mukwano gwe n'amaana akuvungisa kati ebikugwako gw'obimanya kati ebizze birabika ku bantu abaddeko mikwano gye olina kubeera mu ssiru nga gw'ofuuse omuganzi olwaleero okukkiriza okugwa mu butego obufaanana bwe buti beera ekisooka ddembe lya buntu tatuyamba kigenge tatuyamba mugundi mu Commonwealth okujja nga yagala kuvaayo mu common law kwa kutukoya common law kuva mu Commonwealth yegamba nti toba na musango okutuusa kooti ng'esazeewo nti okole ki olina nti gukusinze kakati otwala luba lwa kooti benevye lwa kooti bunula prosecution DPP okugamba nti Apollo n'aleeta obujulizi Apollo alina omusango kakati kyova olaba bw'ogenda eruzira bagundi ba suspects remand abali ku remand tebabazi bayita parties maye obeera convict
bagira bagamba nti kati nze ngenze mu carpentry nze ngenze kuyiga kutunga wala bagenda mu fumbiro wala nibajja babawa jojo okubeera okumalako obusibe bwo kati ne woba ngomaze emyaka 5 nga tebakusaliranga musango tokiza okuba na pate era n'abasibe tebakwita gwe musibe baga tugomanya obusibe kuba kibayita obusibe kwe kumanya maze ebbanga bweriti mbuzayo bweriti era olunaku lwakusalira omusango olutuuka eruzira bwoti etteeka ligamba olutuuka mu ofiisi nga bakubalira obusibe bwo n'egiba myaka 10 bagamba bakusalidde emyaka 10 ogenda kubeera wano mpaka omwaka gwa 2012 bizawaji nga bigiganyizo gera 10 lwogenda okubeera wano n'ennaku z'omwezi nga bazikuba mu nnaku z'omwezi bweziti lubaligulawo geeti ofulume kati n'ogenda nga naawe obeera obala kakati bw'oba oli rimanda ebyo tobikutoba nabyo kubanga essaawa yonna batukalaga nti obujulizi bwabuze apo otambula ogende so kati bannaffe abaleeta beyiro eno omuntu alina okutegeera mu ggwanga nga likyafaanana ng'eryaffe Bufaransa France nga tewannabaayo nkyukakyuka French Revolution before 1789 abakungu bebayita banobe eryolulangira ne banaddiini the clergy kuba waliwo class 3 banobo abalangira obuyinza obwera n'abakungu abakyaki ne kirasi eyokusatu yasingamu abantu abangi bayita peasant ababulijjo kakati bali nga kabaka batwalanga ekikulu eno ne baklaje balina akapapula bakaitanga leta di kashe kakiti nga singa omunyiiza obanga olusi ayagala kutwala bibyo ayagala kutwala ettaka lyo oliganiddeko nga akawandiika ku poliisi nga bakukwata nga bakusiba without trial kwe kuba nti omuntu yakusiba nga togenze mu kooti nobeere wano mu myaka gy'enkaaga waliwo minisita wa bote apparently erinnya lye lidduse ibingira yali secretary general wa gundi wa IPC yagenda n'agamba nti mugundi omwo nti eruzira eyo temwetaaga kubanga abantu bakyusiza emmere University of Understanding bali kawunga na bijanjalo tebetaaga mifaliso kubanga amakomera agaffe abazungu bali bagateeseteese nga agaabwe galimu emifaliso galimu ebitanda nti ate byetaaga ne babijjayo bwe bafuna crisis eyo nga abye gold scandal gundi Daudi Ochenge yali MP wa KY bamutadde mu kattu kakati Grace Ibingira ebiseere byali afuse yali alayi wa kabaka why was a conservative kakati ng'obotera bino ebyokuyita kukasa abayise ekiteeso bwe kijja mu kigobe kakati lwe kyali kyenakkiriza ebiseera kakati obote agenda mu mambuka kati bano batuula bwe batuula nga cabinet bulimu abatono ne bayisa ne bagamba tukiremesa kati obote agenda okudda kyalino kyakujjamu yes no kino kyali kyakwisa nti gundi amini abonereze sikujjamu this very gundi gyeni mukwogerako eyokwisa ndala eno muti ono bamubonereze n'abala bonna babonerezebwe obote agenda okutuuka wano nga bakoze eki ekiteeso kyayise nti amini n'abalala kakati ono kyeyakola obote n'akwata minisita 5 Ibingira Henry Chemba oluzalo Dr. Lumu above 100 I think is still living ni babayiwe Luzira batuuka eruzira nga baagala bakabira Red Cross embeera eri eruzira naye nga bwina aliwo ono ate yali akulembedde abakaaba yagamba embeera bufaanana bwetu juzi wano tuba tuli wano mu 2011 awo I think 2009 try to discuss parliament yali eyisa etteeka erya POMA Public Order Management Act in that process twabeeranga mu parliament
nga John Patrick Amama Mbabazi super minister tayagala kuwulira etteeka eryo lyali bbi nnyo nga lyogera ekigambo mene. Ekigambo mene kisobola okubeera interpreted okuva okusukka kw'omu ngemuweera abantu babiri mubeera mene era banaabega nti wakiri mugamba abantu bataano naye nga nti singa osanga abantu nga bangi mbakole kimbasatule mbagumbulule abasajja balwanye kati aba akagira bwati era mu tteeka eryo Olanyoni yali speaker era presiding over statement yamujje mujjuka mu parliament yagenda n'agamba abaka parliament Olanya yali deputy yanti antu mu parliament oba presiding oba speaker sawa eyo kati kumulamuka togera ku nsonga ya okuteba kakalu ka kooti president Museveni agamba nti ebimu kubigenda atukutanula banansi provocation nti bimu atubulyawo bivirideko n'ebikolwa eby'abantu okutwala amateeka mu ngalo kyandibadde kiroozebwako obulyawo kijibwe ne mu mateeka. Ekyokubiri president ayogera ku kibonerezo agamba nti life imprisonment nakyo kyandibanga tekikola ku muntu asse munne omuntu eyasse ate okumuwa life imprisonment nti abeere ebbanga obulamu bwe mukomera nti ekyo nakyo kyandibadde tekikola kyandibadde kituufu wutta naawe ottibwe an eye for an eye. Kaludi Kaija yes mbadde gamba Olanya n'abagamba nti eggwanga lya Malawi ekibiina ekyali mu buyinza kyagenda kireeta etteeka nga litagetinga abo abali mu opposition buba buli awo nga bavudde mu buyinza bagenze mu opposition ng'etteeka liri basalako nga poliisi lyekwotinga kakati nga tebasobola kwekalakaasa kuteeka ne bannansi bamanyi ti bwe mwalibyebeekolera kati ne batandika okukola lobby okwogerezaganya neze gavumenti ez'emirirwano bane mwongereko na bana basajja netteeka lino bbi kubanga nabo bakyakisa so kakati bw'abainalemu ne baga nti tofaayo gye pamela tofaayo ffe tuli ni kyaki aba ali awo nga gye pamu tayagadde obwa pulezidenti kuba gye pamela lozi bagenda bomuwa buwi era ine etteeka yali alyekolera nga ligenda muyamba kukwata kwabo nga yeye president nga atamanya nti baali bamulimba lawyer nga ine political scientist yayitamanyi nti oli yasoma bye yongo wasoma by'amateeka oli yasoma byabufuzi so manipulation mu Museveni agimanyi nnyo agenda okulaba omusajja taseguka n'agamba emyaka gimpiseeko kanveeyo saabwe n'avaayo anaakwatibwa ensonyi mu Museveni n'agana okukwatibwa ensonyi aba agenda ejjinja ati omugenzi Kaweesa lyamuwubira enjeru nde poma ligamba olina okusooka okuwandiikira IGP so bagamba ng'etteeka erigamba naye oba okola meeting y'abantu basatu ng'eryajumane so okuwandiikira IGP e Kampala Kaseba yakuŋŋaana ne balikola ate ng'etteeka nno ogundi section 5 tebya ku bibiina byabufuzi kubanga ekyetwala ngwabo kye bali baagala ntugamba bizinensi y'ebiina by'obufuzi buli lunaku kumobilizing abantu kale otugamba ate bunayagala kumobilizing abantu basatu bataano tuwandikira IGP egamba nti the law this section not concern eya political meetings political parties tulaga ngeri gyosobola okukola mu etteeka neri kukyuka kati agenda okujja bati mbabaze buli mulagamba era amawuli mwagamba mbabaze etteeka liri mukutte akamasuke kamukutte he is in pain kakamasuke kamukutte nze nga abaddeko mu kkomera mu 2012 batusaako mada ne tumalako emyezi 6 ne batuuka ne bagamba state loses interest omusango waguggyemu enta before wetutuuse wano bailo mu Uganda yali okufuna bailo ku mada ne treason ng'omala kumana myezi 6 n'olyoka osaba zinnaku 18 yes nezifa zitya ekizitta bye bino Mwai Museveni okwagala okukozesa Mwai Museveni tebamusibangako nakibuuzako ne General Kayihura raga I'm going to arrest you twali mulina meeting
ne muga jeno bali bakusibye ogenda nosanga omuntu bayita ba obbi naga batusibira emasindi fenna batusibira gurufe ng'omusanze busanze kakati lubakwata gundi Reagan okumu ona broga n'ochula ng'abataddeko mada y'omuntu mu nsi atazaalibwa na kuzaalibwa America emisango gya profile neze ensennene zikola investigation zigenda kizuula nti bano babasibirwa byabufuzi wabasaako tabo ne bafuna bail ngeze ennaku tezinnawera kati nga buli asaba bail ya mada judgment eno gyakozesa kubanga etteeka amateeka gajja gatya etteeka lisobola okujja nga parliament yerikoze nga presidential pronouncement neddala gundi ziyita precedences judgments of court bwensala ngena abaganda bagamba nti omusango omukadde gusala omupya kati baga okusinzira ku nsala ya Reagan okumu ne gundi omulamuzi egaba bawe ne Apollo mugimuwe kakati ennaku ekikumu ekyane zifa negenda ku treason nga Dr. Mwai Museveni yayagala nti anoonye akalulu nga gwavuganya ali mukomera era amubiraga kati mu 2.5 ono by'omusiba treason eno bw'oba ogamba muvuganye munno mutemuvuganye under pressure n'amuta ona aliko mu kooti ng'olita yakogera musango wa Dr. Besigye nanga ayina pressure omulamuzi amugamba just don't waste your time there is a pressure just here yogera omusango go Dr. Kiza yes my lord most obliged buli asaba bail ya treason gudu gwe musango akozesa kati ennaku Mwai Museveni zayagala yennyini yazita ng'agezaho okukozesa politics tega nti ogenda n'okola ebintu n'obisanga n'emaana ebikusibirayo awo bailo wezifiira ozaalinga kikumu kya nga buli omwazi manyi ngera bakusaako ogwo musango kakati Mwai Museveni ayagala okukiza buli gwawulira mutawanyamuko bakuseeko mada bayinza okujja ne bayita omufu omusajja ne musula mu compound yo ne bagamba Apollo wassa omuntu gwago suspect asooka kakana ng'oli munda kajja lwaki kino okitunuuliza Mwami Museveni his excellency lwaki tetutunuulira ensonga y'ejjaawa dindako ekisooka agamba nti abantu bano bwe bateekwa omuntu ngasse ayogera ku misango ejja nagoma omuntu ngasse nga musango gwa madda ne mutta n'akomawo ku kyalo abantu ne balaba ono yatta omuntu waffe wuuno ali wano akola ki ataayaaya agamba nti ebibeera provocation yennyini lazima n'abantu basobola okukola ki era n'ebyokulabirako azaabibwa agamba nti omuntu juzi ono bamuta olw'okuba nti ensonga zaabwe balaba nga balinga bakoze ki ekyo kyatulaba mu kakati wenadde okunyumizano wakati nkuganda Mwai Museveni bwegenda mu kirasi yakola political science kati kyakoze by'eggwanga lino bwe yajja civic education n'amugjawo civic education yakufuula civics ng'abantu osobola okutegeera ebintu ebigenda mu maaso n'obiba byakwanga nnyo common sense n'amugjawo n'agamba nti common sense mugjewo najja n'agenda political education bameka bagagula bameka kopi zifumu emitwalo 3 genda obuuze abazigula ezitundwako mmeka civics abaana mu kirasi bameka masomero ameka agagulupa programa uli kakati n'agenda mu secondary political education n'amukola ki n'amugjawo ebyobufuzi mulebe already ne issues ne syllabus yatuuka nga ku gundi obote 2 ne ng'osanga mu gundi nga kuliko pages bit nokatusa kukwata musajja amalaza wa myaka 4 omugundi gwa Amini mulembe gwa Amini ngira balina bagufunza ng'alina bw'abandone kakati bw'atuuka ku ye nga yegolaago bagala okubeera detailed n'akola kino ngero kiraba nti ekigenda okutegeera ye naye buli obutono obwali busigaddemu okusomesa abantu seti ekola otya na biki nga birina we biyigiriza omuntu kakati n'atuuka emaka n'agamba divu political science tugijjeewo Napoleon Bonaparte omu ku balwanyi be nayagala ennyo naye nga nakyema lyawedde emirimu Napoleon ebintu byasobola okujjawo yajjawo gundi
I think psychology, no, history and psychology. Yes. History. Yes. Kwanti abantu bajja basoma ebyafaayo. Ekibuzo kitera okuddako kino mukitegeeramu ki? Mu byafaayo. Kati bw'ojja okusomesa ebyafaayo byabufuzi byabijjaawo kati Abafalansa nga ebiriwo bibagoberera. Ebyabwe kati si kikulu. Kati is to prepare a society okuba nti bino tebimanyi ebigenda maaso tesa be interpreting. So kati Mwai Museveni bw'aba akugamba mbwezo gundi zawa cases kati njagala kuyigiza Mwai Museveni olwaleero bw'akugamba mbu leero ngenda Jinja mutegere Busega niyo kyokayija tekiriiwo kyayogerako ndi mukugamba ekyayogera nekyategeeza kyokayija ffe tugamba nti omuntu omutwala ku poliisi n'akusokewa no kati ndi mukugamba no nedda kati ndi mukugamba etaliiko nnyo njawulo nedda kati ndi mukugamba si Dr. Besigye yamusa ebisango bwe bityo Reagan Okumu ne Honorable Ochula ng'abataddeyo omufu atabangayo ne tumala ffe emyezi 6 ku madda enfu prison kule sometimes nerabya n'okweramisa gumaye omuntu omusajja alina fayiro zaffe Kanso Mpanga ne Anes Kalibala ngakuya Harold okyemwe alina court week ejja nemuga ate musango ki era nga basala benga baserekera ddala n'ebipapula bya bondi byonna kuba gwe gikulemu okwawula guno musango ki naye nga buli musango gy'olaba giri concocted abantu batula wansi baako kyongira kyovula nti gibalema n'okudifendinga mu kooti kati bw'omukkiriza kano ng'akuwadde cases 3-4 naye ng'omumanyi enkola gy'akola bamuvuganya ne tumala tukkiriza ekintu ekifaana bwe kiti Apolo naawe ojja kwesanga oli munda tukiriziganye Banakayija tukiriziganye nti His Excellency the President kyayogerako oba oliawo kyandibanga no kati njagala kubulira kirimu ensonga no njagala kubulira naye olwa environment political environment eriwo yeyoka gimweralikirite nti yandibanga sina nsonga etteeka lyandibanga lisobola okumesebwa obubi sina nsonga olwaleero UN oba n'ebyenfuna mu nsi yonna baabikyusa okubijja kye bayitanga income per capita. Income per capita nga ze bapimirako ensi abantu bayo bali batya measure of standards of living nga bazigabizaamu bannayuganda bonna tugenda okukakkana nga tulina omutwalo ne Museveni mbu naye alina muki mutwalo ne Sudia yalina ki mutwalo era ffe mu economics twagamba era twalina criticism eza income ki bakanga nti ekyo kifu kati ne baleeta gundi happiness index nti abantu so basanyufu batya eyo happiness index abasajja ne bagitematema mu biki ebinaalaganga nti omuntu musanyufu ne basaamu zi democracy ne basaamu access to health care ebyobulamu amasomero internet omuntu asobola okugula emmere biki byonna bwe bagenda tukuba ku scale ku nsi gye n'akasemba okusoma 2-2 mu nsi 16 Uganda ya 158 ku scale eyo ikweyo scale world scale ensi esooka sa America Finland nti abantu bayo ki kubanga ezo ziringa welfare states buli omu bagezaako era by the ideology yaffe nga FDC we are social democrats nti omuntu wa wansi ono omulowoozezaako otya ebireetera abantu okunyiiga stress stress era genda gwokebere ensi eziina obutemu obungi n'obutono olaba nga ensi abantu gye bongera okubeera obulungi n'obutemu bwongera okukakkana ensi abantu gye bongera okubeera obulungi n'obutabanguko mu maka bukendeera ekireetera abantu okuba n'obutabanguko n'obunyiiga obulowooza nkukuba oluyi stress nanga banyambi yabyanfuna kituyita the unequal distribution of wealth kiri rating ne kyetuliko anti kyenuga nti wano
Mwai Museveni atya lwaki abantu bakola ebintu ebyo kyenye mu kugamba waliwo wana abantu ng'omulimu gwabwe kutta yesu amusiyettira nga bamusindika busindisi naye bw'olowooza ne mumala creatures ezo nga yoole omulimu gwe kutta lwaki teri mulimu lwagwe yalikoze kiba kitegeeza omwana oyo ajja ng'akulya mu mbeera enyigirizibwa ng'okugjawo omuntu talina kyafira. I have met them in prison. Omanyi babeera mu prison naddala eruzira ekiranga ekisooka gatolangira muno musango kati emisango kifuuka nnomu yesu onyumya n'omwana akunyumya highway robbery n'akunyumiza kimission bwe yali bwe nagira bw'ati omwana akunyumiza bwe yatta naga maika alika mada ng'obambi ngo innocently kubanga yakulira n'omubuuza akulira wagenda okulaba mwana akulira mbeera bazadde bange bafa nga olaba yakulira mutemu njogeddeko nabona abawala abeetunda so ensonga ya bail olaba nga erimu ekigendererwa yes ekitali ekyo kyakugamba ekitali ekyo kyakugamba kubanga kyagamba nti nzigo ezi Finland ezi Denmark bamala kujjayo bail abantu okuleka okutta abantu bamala kujjayo bail kati olwaleero Netherlands amakomera apart 2008 twakyogerako wiiki ewedde buli nsi etegeka mateeka gaayo okusinziira ku mbeera eriwo mu kiseera ekyo ate amateeka nago gakyuka bukyusi gakyuka nga society bwekyuka but that has been Museveni's mind okuva lwe yajja 87 ekyo kyayogera eye mind ye yasoma ki yasoma political science no and he's a student of violence Phantom theory of violence and akusesa geno kyoito bya political science neda mulimu byasoma questions mulimu violence yajisoma n'agikubuka ba research paper ba yes andi ni mukugamba imwe yakubuka omuntu topic jo kati ankubule gwe nali nkola masazi yange yokubiri research yange gye nakola ku bintu bye nisinga okwagala nagamba naleeta nti gundi climate change ereeta etya obutali bwenkanya mu byenfuna kuba nyina nnyo interest mu income inequality. Okay, kati olinga akisiba ku President Museveni kiki era kiki anagitise wala omulala kyogera yeye abalabe nawuliddeko nabawulidde ku radio nga yaki era ya government nga bagezaako kivuga naye ng'olaba n'oli omulaba yerekayo kagaadi neŋŋamba mbawulidde musiba oguli kugwako ndikugamba olwaleero kaka abadde nga lukaki n'ogenda nezi ku TV ezo ayinza n'okujja naga yes kaijo simwagala waawo ne bagaa kaka takwagala wano ne bagoba n'agira nga buli kimu akikola nga naye afumba emisango yali atwala ne Kayihura nga talinnya omanyi buli omu kakati Kayihura bwe yalinga muganzi nga yatwala nga tebalinnya kaka bwe yalinga kakati n'olaga abasajja baagala kunsibako bijambiya nti there is your time kakati omanyi nze ngamba nnyo abantu mu psychology basomesa gye bayita empathy okweteeka mu bigere by'omuntu omwana owulira bw'awulira nti waliwo nali njogera ne minisita omunamusanga juza awantu emuga n'ebyemukola gw'obiwulira mbu singa gw'oli recipient wa service eyo waliwulidde nga gy'oyagala ogenda okudanga akola ki oba empasi omanyi ekyo kimuteekamu nti gwe muli muki muliso n'olwekyo nti abantu bonna bituba tuteekateeka muteeketeeka amateeka bwe munaabeera nga si mmwe mugateeka mu nkola nga gakola ku mmwe omanye mbu ojja kufuna obwenkanya bwe tunaakola amateeka nga gwolowooza gakuyamba kubeera mu buyinza fomula z'okujja gavumenti okuva mu buyinza zanjawulo Gaddafi yamanya mbu agenda Mubarak alina gundi infrastructure wano mu Africa nga yasinga engeno gyeka gagitegeera yes infrastructure mu majensa kyito okubega yes nga mu Africa yesinga tuneta kikaziri bili zokka mu basatu kayita ekintu kino ndaba kiringa ekitandika obutandisi babanga ba Martin
gye babeereeyo bayinza oga nti katandika butandisi. Olaba nga kigwa kitya okusinziira ku ne kyewalabyeko nakolegula abaka wa palamenti balina remu bali nga bakisimbidde ku bennyini ab'omunda ababe abokumpi, olaba nga kigwa kitya? No, nze ndowooza kubanga kino kisukka n'okugula, kubanga kino tebalina kyebafiira. Njagala kubagamba mugabe ebirala byonna ne mwenyini nyini muleme kwessa katego. Mwami Museveni talina mikwano wano omukolera kino enkye ne kigera kubanga ebyokulabirako babirabye. Ffe nga badde basinga okufe ekikulu nze ekkomera sirimpya mulio era mbibonereze byompa kati nga ekintu kyagamba ekyobusembi ekyoga nti kyagamba life imprisonment. Let me tell you, ekyateesa kukomera abantu kukyuka. Kukyuka. Yes, okutta. Oli bw'olusi baalabirira bibabonaabona. Ye tabonaabona. Naye nze mbadde mwaye bw'ogendako mu apa ebbanga lye namalayo n'olaba omuntu gaira ogenda omusanga akyuse, endowooza ye ku bintu ng'ekyuse, onaga singa Katonda asobola okunziza emyaka n'ali badde n'abalaba agendayo nga tebaasoma. N'osaba naga nali mpifu nalina kuba mpifu n'asoma nga mukulu n'amaliza. So n'olwekyo twagala okubasaba mutujimbe, njimba gye mutujimba naye mutulekeyo ka breathing space akasobola okuvaayo ko tulabirye ku baana baffe. Kale Alaba Soul TV program muni kumacha egenda maaso tujja kuba twegatta ku Jeffrey Mbewa atwale mu ssaawa y'emizannyo amenyanze tusima pronto kabazaalo Kaija ne bazemwe n'abadde batulaba obaka bwa bulijjo tulaba ngende maaso mu kuteekeyo ku Twitter mu kuteekeyo ku Facebook ne ku mikutu gyaffe egy'enjawulo. Amanyanze tusima pro ensonga zino katongero zetegereza tujja kubanga tukomawo tuzogerako.